Esaawa zino ate mwatu jeno yoweri tibwabura Museveni bulirwa ulira nti Bobi Wine achari weri wa gwanga omutima gumwe wanikira dala mubanga ate ye omukulu Bobi Wine mwatu ate agenze na kuatagana never stars obaba yite abayimbi saidiza wali mugwanga ya Ukraine bagezeko okuwandika obo kufulumya oluyimba lubagendo kuweleza ba dictator bona abali monsi kuprojourn media ate tubatu ingidewo ukuba nga tukuwa updates zigenda mu maso mu gwanga area Uganda nga bulijjo nagamba mwatu osoka no likinga video no juulira paka lwegwako au no subscribinga ne tuba manya au no commenting ndowoza yo au ne tuba nga tweyongera yo sawa zibaza maulire kata Jordan Dubai Saudi Arabia mwe bali kubanga te mwatu kumukutu kwemoli ate ensonga za mukuru Bobi Wine no mwami amanyidwa nga Jeno Yoweri Habura Museveni Bobi Wine esaawa zino bali mu studio n'abayimbi adala abayimbi abanene abazibandi side zayo mugwanga ya Ukraine era nga bagenda kubanga bafulumya oluyimba olwa freedom nga lukwata ku bantu bonna ate nga lukuba ba dictator abenja ulobo na bali munsi kino kidiride okubanti esaawa zino Ukraine nayo eri kubunkenke obomukulu Putin mono president wegwanga eria Russia ate ne Bobi Wine naye aina embera jaina eri jeno yoweri tibwabura Museveni kati forces zona zegase bafulumye oluyimba luvo kwaya buli omu analwe kuliramu mulago Bobi Wine yavuddeyo ku page ye na gamba nti angamiza ito zitade bali ate katukwese weapon echasinze okuba eyo mutawana omwerere olwe nsonga nti buli omu eba ejja kumoto kako weapon yeyo kwe kubanga bagenda fulumya olu oluyimba lusobolo kubanga ate lutambula ensi yonna nga lugezaako okutangaza bichi abantu bye bayitamu naddala nga bali under ba dictators n'engeri human rights violations wezigenda maso naddala mu nsinga Uganda ne munsinga Ukraine. So Bobi Wine ye yesunze okubanga te oluyimba luno basobola kubanga baluta lusobola kubanga lukwata ku muntu wa wansi ate lusindike message munsi yonna. Ku PROJOURN media tuba tukuwa updates zigenda maso mu gwanga ya Uganda. Tugamba likinga, commentinga, matwera o subscribinga.